Lwaki abakabaka bonna abo abaali royo abaali riyo gye tuli lwaki baweereddwa obutwa lwaki ne bakitaabwe baafa butwa Ssekabaka Mutesa yafa butwa ani yamuwa obutwa genda onoonye enfa ya Kabalega gafa busa genda onoonye enfa ya Kabaka wa Ttooro eyali enjasabibwe yaddewo ne bamukuba amasasi mu 9 mu 6 ne bamukuba amasasi kijja na ngoma ne bateekako omwana omuto atamanya byaliwo Museveni n'amubaka n'amulabirira okuva obuto era kati amuyita that boy akabano akabano genda onoonye enfa ya Kabaka wa Bunyoro genda onoonye enfa ya Kabaka wa Ttooro bwomara nkugambye yali alina okuddako ku ntebe bamukuba amasasi bagamukubira na mu Kampala sukubativalawo ne bagamukuba bativa akasattira mu bwakabaka obuli mu Uganda bonna bannayuganda baguddemu okwekanga nga beebuuza nti kati ani agenda okudduukirira bannayuganda bannayuganda babadde n'essuubi nga bagamba nti obwakabaka bwe bukyali obunywevu era obwakabaka bwe butulagira ekintu kyonna tuwulira obwakabaka bwe busobola okutuyambako okununula eggwanga Uganda babadde balina essuubi ly'amaanyi era nga balowooza nti obaoliawo obudde bwonna bakabaka bayinza okulaba ebigenda mu maaso nga tebiitireeredde mu ggwanga Uganda ne bagamba nti owaaye tubeeko kye tukolawo embeera etabuse kubanga Kabaka abanesse ennene nnyo ku mbeera ng'eyo okulagira abantu be ne bateeka mu nkola ebyo Kabaka by'abalagidde olwaleero bamaze okukizuula nti obwakabaka bwonna bwabwetooloola obwakabaka bwonna busenseddwa abasajja abali mu gavumenti abatali bannayuganda wabula balina gye baava nga batandise okwetooloola obwakabaka bwaffe bwonna babwetoolodde babuyingiddemu olunaku olwaleero tewakyali bwakabaka buyimiridde era busobola kwogera kintu bannayuganda ne bakikolawo kubanga babazizika dda abantu baabwe be batambuliza bakabaka baffe ku limooti tewakyali Kabaka asobola kuyimirira ku nsonga ye nti abeeka ensonga gy'ayisaawo egende mu maaso bonna bakimanyi bulungi nti babateekako abaabwe ne bw'anaabako ky'anaayogera ekyo bayinza omulemesa okukikola bannayuganda nno balowoozanga nti obwakabaka oba ne bannaddiini be bantu be tusinga okwesigamako bwe basobola okubaako ekyenjawulo kye batuyambamu naye olunaku olwali ate bwe kituuka kuba eddiini kiyitirira bwe kiyingira obwakabaka weewuunya nti ate bakabaka b'ennaku zino baabadde ki naye ng'amazima amatuufu gali nti obwakabaka babusensera nga baviira ddala waggulu bakabaka bonna abaliwo bwe tulondoola obulungi nti bakitaabwe battibwa buttibwa bakabaka abaliwo batambulizibwa ku ntoliza mwami Museveni kubanga yabateekamu dda abantu be abababega olunaku olwaleero baagala okulaba nti Uganda esaanawo edde emikono gyabwe babeere nga be bakabaka kubanga baayagala dda okufuukako bakabaka naye nga balowooza nti Kabaka alondebwa bulondebwa nga bwe balondwa akalulu ku pulezidenti bagenze okulaba si bwe biri ng'obwakabaka bugoba nnono kyavudde batandika okuzizika abantu abaabwe mu bwakabaka batandika okukolagana ne bakabaka abaliwo batuuke n'okubazaalamu abaana bakimanyi nti kasita bafunamu kyansi ey'okuzaalamu abaana mu bwakabaka bagenda kwamaze okubuyingira era basobole okwewaŋŋamya ku ntebe z'obwakabaka obwakabaka obusinga obungi baabumaliriza dda era ng'obukyali bwe batannabakumaliriza bukyali butono nnyo naye ate nabo bwennyini baabwezizika dda nga bakimanyi nti ssaawa busaawa bagenda kuba babuwamba bonna babumalewo wabeere nga tewakyali bwakabaka bukuumidde babeere nga kati be bakabaka tutandike okubavunnamira kubanga bo kye basinga okwagala ku nsi kuno by'ebitiibwa ki ekyaleetera okunafuya bakabaka ne babeera nga n'olwaliro nabo beesirikidde lwaki bakabaka tebakyalina ddoboozi nti tasobola kuduumira bantu be bagamba nti owaaye tuli mu buwambe twetaase lwaki bakabaka babazibikidde emimwa wuliriza ensonga yiino otegeere nti ddala wamma Uganda tetukyalina mununuzi
Bana Uganda musituke tuerwani ila watali kuda mabiga. One, tetulina suri mchintucho na okujako Dr. Excellence. Yeka. Kunsi, ne Katonda wafei. Katonda wafei, number one. Dr. Excellence. We wali suri ya fe. Abanya Rwanda abo anda akabano baba labajja fukutuka nolwa lero be babadde bali mukutukola nolwa lero babadde baluza nti be bajokola ne basanga yo mulembo ogulaba era ntwalo mukisa guno wanu okwebaza abagenzi ababiri George William Sentamu ne baba Nalunku mwebale nyumwe bali lidala mwatulekera omusajja njasabibu. Ate na ine mwelaza okukiriza okuweereza eggwanga Uganda n'okutuza okusa ffenna n'okutugabanya ku kumulembe guno. Aha, buli muntu namu wano nga buli watadde ennamba yeeyo tugenda ssamba ennamba ezo tuteekwa okugyayo wini. Wulira, mwawulidde speech ya Kyabazinga? Bazadde be bombi baafa, Museveni n'amuweerera. Kati tutandike kunoonya bazadde be bombi baafa aki. Lwaki abakaine luga basibe baafa? Kabano. Lwaki bakabaka bonna abo abaali riyo gye tuli? Lwaki baweereddwa obutwa? Lwaki ne bakitaabwe baafa butwa? Ssekabaka Muteesa yafa butwa. Ani yamuwa obutwa? Genda onoonye enfa ya Kabalega. Gafa busa. Genda onoonye enfa ya Kabaka wa Tooro. Eyali enjasabibwe yaddewo ne bamukuba amasasi mu 9 mu 6 ne bamukuba amasasi kijja na ngoma ne bateekako omwana omuto atamanya byaliwo. Museveni n'amubaka n'amulabirira okuva obuto era kati amuyita that boy. Akabano. Akabano, genda onoonye enfa ya Kabaka wa Bunyoro. Genda onoonye enfa ya Kabaka wa Tooro. Hey, bw'omala, nkugambye yali alina okuddako ku ntebe. Baamukuba amasasi bagamukubira na mu Kampala ku Bativa awo. Ne bagamukuba. Bativa. Around there, so we bamukubira. Nafu kijja na ngoma ne wasigalawo option emu ya mwana muto ne bamukuza nga bamulaga nti Museveni ye Katonda w'okunsi. Nga noono bakitaabe bazadde be bonna bwe baafa n'asigaza Museveni nga ye muzadde we. Akabano mu Bwakabaka olw'okuba yaba ne kyalinga nga ye yalengeddeyo dda yatta abazadde ng'akimanyi. Buli Bwakabaka bwonna bwayingirwamu Abanyarwanda kati mukole bwe muti bwe twali tutandika revolution entufu 2019 twasooka ba opposition. Mujemu obwesige mu institution eziriwo naye tu respecting ennyo Obwakabaka ne Kabaka. Mukitegedde kye njogera, mu respecting ennyo Obwakabaka naye mu bujemu obwesige. Tusooke twenunule tugobe ennono entuufu
tuzimbe institution ye yonga ya dala abanyarwanda baji ingira ne bagiri okuva ku kikolo ye ne batandiko kututekerawo ekitali kyo nkugambye mama sorogate kati abazali omulangira wa Rwanda atule busoka mujabauli asoka na balongo okakasa nti busoge ino mukisa busoge ino mukisa mama yakubye weza deli abalongo bakulimba sorogate byemba buulira gemazima why abanyarwanda babadde mu celebrations nga bajaguza nga diru yabwe bwewedde we bayogeredde bino bwe bamalirize eri ne bava e Busoga ne bajja mu refugee camp ne batandika okujaguza ne bagamba kati ate linda abalongo agenze nako gumuleka ageze ekintu kigire ekintu nganzo okutunkunkumula mpozi mugende muba mugyemu mugende muba mugyemu byonna biwaani bakabaka baffe baafa batya nga Museveni ye waali nga bidandisali waali era Ssekabaka Mutesa yaafa era bano be bafa bano bo bawe bali kiva ejjinja yakafa jjo wano oyo kiva ejjinja nali mulowooza nti muganda wa Apollo kiva e Bulaaya twabasoma aba oba mu P1 oba mu P2 nasale nga tusoma ku kiva e Apollo sa Apollo kiva e Bulaaya ne kiva ejjinja nga ndowooza omu adda ku kiva ejjinja afudde mwaka gumu ebiri emabega mu COVID bonga babaddewo era bakabaka baffe be bafa bakabaka abalina byonna abali obulungi abanywa obulungi abalina buli kimu abalabirirwa abantu baabwe bo be bafa Museveni ye yagenda mu nsiko ye yasigalawo ye yatakuba masasi ye yatalya butwa banne be bafa banne be balwala kansa banne be bafa ako ke bayita akabano ako kebayita akabano nkugambye babadde baselebratinga nga bagamba kino kiwedde tulinda abalongo baffe abatuusi abalongo kubanga bagenda kufaana na maama ate obagaana obagaana okufaana na maama oba kojja waabwe nababuuzizza lwaki famire zombi zipraisinga Museveni kati mbawadde assignment mugende munoonye kabaka wa Bunyoro yafaaki oli ate kati ono aliko emyaka mu butuufu gyegyo naye abanyolo okumulabako bamala kujjako ASPS mobile ne balaba wakiri ku kavidiyo ke lwaki ani yamusiimuula ani yamusiimuula mumanyi ki kyebamukola okumusiimuula bamuwa omukazi omunyarwanda ndagala beegaana ate n'alindiridde engoma naye ne bamuwa omunyarwanda muwala w'amayiga naye ne mu Buganda mulimu muwala wa birekera aho naye ne Katikkiro naye munyarwanda Bayibuli egamba nti bwe mba bikulira ebyama mba mbibikulidde mmwe n'abaana bamwe
Twajja wano ne tusaba twalina ekisiibo ekyokusaba okwegayira Mukama ako asitule omusaayi gw'abaafa omusaayi gwabwe gwogere okuva ku olwo waliwo ebyama ebikusike ebize bijja ebize bivaayo era okuva ku olwo bw'oba ng'ogenderera bulungi kati n'olwaleero paalamenti ya kibajjo nsonga ki abaafa n'abaabuzibwawo Mukama agenda tulwanirira Mukama agenda kutulwanirira nga naffe bwe tulwana olwaleero paalamenti ya kibajjo ebyama bisituka enkya n'eggulu ky'ova olaba senga omuntu mwe ba leaders baffe aba nuupu temumanyi kiki kyabasitula kuva mu paalamenti mubeereewo abasomeko mu history nti mwava mu paalamenti ne mutaddirayo ddala oba n'omusala bagutwale oba kyemugaba mwenze ne mmala neesimbawo ku bubaka bwa paalamenti obwo nga bwe buli awo ne ntuulayo omwaka gumu nga nakubba gundi kkooti neegamba nti aveeyo wabula tasasula charges zonna aveeyo sijulira nga mbaddeyo omwaka nga nfuna obukadde asatu sitingi alawensi semanyi bikibiki nenkolayo omwaka nenzeyo nembula ng'omwana kadama ajja wano ngaze kunonayo obukadde kkumi n'omusanga ng'ali ku kyala ajooga kadama ajja wano n'akola ekyeyo kya bukadde kkumi na butaano bw'ayongerako wano n'ayongerako wali n'ayongerako wali nafuna obukadde bwe 25 n'addayo ewaka taddayo kubuuza abantu wabula mulina kukeera wuwe kumubuuzaako kuba yalinamu ekkuumye n'atereeza obulamu ogamba otya nti nsobola obeera mu paalamenti omwaka neefuna obukadde 3 emyezi 12 ne mungoba mu kkooti siddayo kubonaabona na bintu byammwe ŋŋenda bugenzi kasa temundiyisa obadde ki kyemugamba ebbanga lye mukozeyo bwe mutula naffe yene sawa okukola history owaffe kiyonga alina rekodi nti mu 8 mugumusimani 8 ye yayitamu yekka ku tiketi ya UPM nagana okugenda mu paalamenti kiyonga wekasese nagana okugenda mu paalamenti era kyebagamba nti nno Museveni yafuna akalulu kamu ne Museveni gye yeesimba yagwa kiyonga n'agamba babbye akalulu sigenda mu paalamenti ne bakola history owaabwe what are you tuyina okukola ekyaffe naffe tulina okuyimira ku magulu gaffe ababaka baffe temudda mu paalamenti mubadde ki kigende kulikodi ensi yonna etegeere nti e Uganda wakyaliyo abalumirirwa abantu kubanga omusaayi gwabwe guli mu kwogera temugeza ne mutula ku musaayi gwabwe temugeza ne mutula ku musaayi gwabwe kuba mmwe musigadde nga mwesuubi bakabaka bonna bali ku njegere bw'olaba sitatimenti kyabazinga ze yakoze teriyo suuli ewuwe bw'olaba sitatimenti omusinga ze yayogera nga bamuzza teri suubi obadde ki teriyo suubi essuubi liri muffe ne bwe tuba tulowooza ebintu 40 ebyokutununula temubateekamu ebintu amakubo 50 ag'okuyitamu okwenunula
ekereziya simanye ekanisa se kereziya ekanisa mujijeko sigambye kereziya ngambye kanisa abarokole naba protestante bomu bajeko bagudalu bakaraka tebaina chebayinza kutuyamba kubana bote baina chebeyambye Uweba zoto omuntu nga kuwadde byonna kuweredda kuzimbidde akoze eki akoze eki kwa kama kati gori wotya are you a vulnerable poor Obwakabaka bwo buli ludda wawo kati Obwakabaka buli ludda wa Obwakabaka cheki Nsonga kizokozeeko mu busoga nga byonna babikukoleddeko gano ge mazima te biri Obwakabaka bonna Kati njogera ku Uganda ya wamu Ato mwe wamu kama alikunze Ekanisa yonefu dene guawonze nsigadewo okujobabu ulia Gendo sume chitabu cha Ayobu Buli wamu wa sigaranga wamu wamu okudo ukogera Aba nabonaba wedewo nze nsigadewo okujobabu ulia Abaralo nendo biweddewo nze nsigaddewo okujokubuli engamia zonna n'abalalo baweddewo nze nsigaddewo okujokubuli buli wamu wafikanga omuntu negendo somesuliana mwedi Bible egamba byonna byamugira busoga tegenda kugwawo busoga ata abasoga kambabulie Nze siruwa na antalo, siri inti no, inti nwani rono lutaro wono, no. Ndi ku Uganda ya wamu, agugi mazima. Kubanga namwe mwavila liyo. Mwiniza mchua kubanga mwara soga. Embaga ya mwe. Kabaka wa mwe. Embaga neba ya mwe. Nganange. Nganatade embaga yange bunja ko, kubanga yange siye Kampala. Mwe embaga zo mchalo zinyuma. Ekidala cha bigogo. Nensansa ebi muri basi bakumpaji ekigogawo ne basi bakeke muri eyembaga enyuma yembaga endi mu bwongo bine byamwe bine bya Sheraton siri yonze ntute embaga ebunja ko atabe ebunja ko tebasemberawo olomba ni mwana wawe olomba na tuteyo yachi ngabwe barasembezayo Nga temusobola kusembera wano ku mbaga wenyini bwe bato bwe babasembezaayo ku buli kimu ekikwata ku busoga eyo distance gye babalaze ku mbaga yeyo yenyini eriwo wakati wa mwe n'Obwakabaka wakati wa mwe ne Kabaka wakati wa mwe n'ekituufu kubanga era omusoga agenda kumala wanayombe fa kubikukwatako toddamu kutusinikira toddamu kutwasamira nga bw'otasobodde kujja kuleta kirabo kyo okiwe Kabakawo era byonna bwe bityo bwe biri nkugambye ye mbaga yazze kumenya nupu ne people power ne nkyukakyuka mu busoga era handouts zigenda kubeerawo ekibiina ebibiina ebiwerera abaana nga bisibukaawe ew'omu bano eyabayingiddemu mugenda biraba era mu bwongo babalage Mtu Obwakabaka butandise okukola. Jo nayogedde waliwo omuntu akubidde essimu n'angamba pasta wayogedde tulina kwogera kigambo ekyo nti Kabaka nga bwe wakikola nga Museveni ajja n'otambula nju ku nju ne kakati tambula nju ku nju omugyewo wayogedde bubigendo kimenya usige na kimenyawo Sigende kimi nyawo. Teyatambula. Ngamuleta teyajja n'ayogera n'abantu. Naffe ab'omulembe guno bwe tumuyita jja tutaase tubeera basobya. Maama Nnaabagereka. Tayimirirangako na maama ali waka naye abaana babasumba babamalawo. Maama tafaayo. Yatuzaala oba si yatuzaala. Omwana yagenda mu kkomera ng'alagana nti bannange Buganda Katikkiro ayi Ssaabasajja Kabaka owangaale naye abasajja batumalayo oyo omwana ali luddamu
Kibuule natta abaana ewo emukono nasomba abaana b'abantu ng'abatta abamalawo ku Kibuule ne Kabaka ani asinga. Maama Nnaabagereka takulangayo statement gimpe nve ku internet. Gimpe nve ku internet ng'abuuza nti abaana bange bali ludda wa abaagula. Gutogera ko feba sobya echo Museveni kye yakola amara okutta abaana n'abagamba muteke pressure ku Kyagulanyi aleeta abaana. Kyagulanyi atisiza abaana ani abatta era okubatisa yabatwala mu bubbi. Kyagulanyi yawandiika akabiina k'ababbi ne babakwata nga babba ne babakubira y'amasasi abo yabatisiza. Abu ya baba tisiza, baba ina kabinja, akamenya maduka, ngomwana bamukwata yeti se kibokisi muduka yomuntu, ne bana bagamba Kyagulanyi ya bino byentwala Kyagulanyi ya bintu mi, oyo ya baba tisiza, bebatta baba tiraki. Ekyo kigambo sigenda kukimenyawo kuba obwetaavu bwe.